It is the final channel. Be in the know. Momo 19. Avudeyo na akakasa. Nti mubutufu ye ya chitade ya genze. Na ye nti ya chitade. Ya chita ndo zangabaka. Maloku veri mukole mikolo. Ali nobu gambo wabadayo gira wanuningamba. Itu wine vyo mikolo sibya ngubanayi. Muso wolo kubanga mwe ya galanga te muna kola mikolo. Neze che nazude. Aba wala aba mujasti wakala kutusa mukolo. Ntibari wakozeko mukolo kubakade babu. Dala wano baserebu. Ebi ndu vyo bufumbo sibya ngu. Sibya ngu nga kola video. Aha vizibu. Boza ake ya liyawa do mufumbo. Obavu uzo mufumbo ye na wali. Aja kubulira. Dakishikatero. Amawuli le gava yonga ye buza mchala wange akola ne kampuni ya Amerika Sudani Saudi Arabia gava mazi Dubai ngebintu yona te bigatta bulungi ne tukamba momo 19 yobanga gava mazi kulamba wawa okuja konga alina amazi agenja uloge yali agaba mu amazi mudungu ate tugenda okulira wakabe nswaza angene natukamba bintu bino birabika biri muko biri muko 19 avudeyo nategeze nsi ndi mubutufu baya ukana ndozo mwaka mulamba okuva embaga we yali ebaddewo tibadda mukwatagana kati fe tukola amawulire nga abamu mutandika yamanyi muyingiriza nyo baserebu base mwaka nge buli omu ayasama mu ngeri gy'ayagala okwasamamu nga naffe bwe twasama mutugamba wabula zanero yasama nawe kenyini atakkiriza byango yasama kale ffenna katweyasamire nkimanyi omuntu abeera sitaawo ng'omwagala naye amawulire gaba mawulire ate teri akola mawulire nga gannugu mu munnamawulire taba na nnugu munnamawulire akola mawulire nga bwe gazze teriiyo muyimbi gwe ninako nnugu bonna mbaagala kyova olaba nsobola okukola leero eggulirenga bbi enkya n'enkola eri kuwaana enkya n'enkusaba yintavyu just mbuulira bantu kiki baddewo mu ngeri ennyangu ndabikamba wa lugambo ndabikamba wa lugambo nina wano anko kaka ayomba badda anko kaka tulina kuyomba anko kaka yomusajja asinga okuvumbula amawulire bw'agavumbula leero Naga mafulu figa, mamu kize. Encha na mga mafulu figa. Kaka gwe mkwano gwanga singa muna yo gamba. Encha nebe hirivya. Ebya maulire webiti, birigabi ya mfuzi. Tetulina yo permanent enemy, nedda. And we don't have any enemy as generalists. Tubera uvezi kubu lida maulire. A maulire we gajabu yenga kuwa. Uchitegeira. So go when they are here, yo, Ogamanze, ndi timu Momo, ndi timu Daxi, ndi timu Ani, ndi timu Nina Rose, amauli rekastanze, nabagamba, wali omuka, wawula muliro, wato yetu wabagamba, Rema, avudeyo, Rema, yavaye miyake ebiri, era imala, bekubane, babikweka paka, wabagamba, wai, katubamuli rechitufu checho. So, todangeyo, ngafetuku breaking the story, era tubagamba, it is a developing story. Developing story. Oh, no. Developing true story. Ere malanetuka. Era weba ya bulimba. Tukambe weba desitanti. Era nafebawa batuvuze supidi. Tetu genderera kukubavuga supidi. Tugenderera mazima merere. Neolumu nafaba imbi batuvuga supidi. Obaba serebo bamwe. Katubadu wala supidi. Netukamu mikopo. Era tudane tutereza. Netukamu mbutufu. Kabadeka badi. Kabade kabadi na ye manyanga mauli de kamba igirizo consuming mauli manya mauli de tukoze sa engombo je bagamba ewali omukka te wabula muliro ne sebo sobolo sanga omuliro nga guzikira ngera guliko omukka olumungo omukka gwankuba yatonye detaka ne fe tugamba ewali omukka te wabula muliro kasitampulira nti ta mbani nanango okunojereza nti ta kati gwenovu ma oya samabiki vakuba no wowe Nete tulabanga yo maulire ge tuba breaking it ne muvuma ate ne mmala ne mujja mutugamba banaye mutusonyiwe ekivumo kyo kisigalawo luberera te kivaawo anyway pendo wozayo it is a final channel being no I'm out.